Zimu kungeli zo solo kubira nga wajanja bamu ebirwadde by'ekikyala ngamba kwa mchala nga osiibwa wansi oba yeast infections zikutawanyiza ddala munwana tukinamba nga tusoma ku musomo ogwa yeast infections oba yeast infections cheki oba yeast cheki mugano wange bijja naki yo mchala biina ala abeera atya oba signs z'obulwadde bunono zibeera zitya oba zivayo zitya mugano wange tinotegera tino gwe mchala gwali eyo oina ekirwadde ekiyitibwa yeast infections muganda wange gw'omukyala ng'olyeyo nga otawanyizibwa nenabunnya okubeera ng'ekuluma okamala otawanyizibwa nenabunnya okubeera ng'ekusiiwa okamala oba ng'ofuna okusiiyibwa wansi mu nabunnyayo muganda wange nga gwe ofuna ebintu ebya red bikuba wansi mu nabunnya oba nabunnya ezimba n'etuuka okubeera nga efuuka kala oba n'ekyusa kala n'efuuka eya red wamu efuuka n'ezimba buzimbi naye ng'ekuluma mundo kamana ngaba waba munga bonga bwa uliro wansi omuliro ngamba wansi munabunya ngaba uliro omuliro munda muyo one waba omula yenga afuna obulumi obuli heavy dala obo bulumi obwennyonnyo obuluma dala ne waba watoliye ngafuna ekitwa vaginal rash ngafuna rash ku nabunyayi mukana wetu kwenye banga tusoma enso eddagala lyosobola okubeera nga okozesa okusobola okubeera nga ekujjanjaba infections ezimu mwana watali nga togenze mu ddwaliro oba ng'ogenze mu ddwaliro ne bakebera ne bagamba nti no olina obulwadde bwe buti oba obwa infections yeast infections asobola okujja ne kandida omuntu yenna alina kandida oba atawanyizibwa bikandida oba birwadde bya UTI ebyo mwana watali kyangu nnyo okubeera nga signs neno ozifuna oba onfuna muganda wange nzineno buli wobera nga gwenga gomukyala ali eyo nga buli wogenda mu periods zo omusaayi okuvaamu guwunya ekisu ekisusse ennyo oba nfuna yesu olina okuwunya naye wabaawo ekisu ekisukkira ddala nga kwegamba mwana gwo obulira ddala aa nedda wadde zino periods naye aa olwaliro kikoze eki kisusse ne wabaawo oliyo omukyala nga ye nga buli weyeegatta n'omwami we ng'amazzi agamuvaamu ago galimu ekisu oba nfuna mugana wange nga gawunya okamala ne wabaawo oliye nga buli weyeegatta n'omwami yenna afuna obulumi obw'amaanyi wansi mu nabunnya ne wabaawo oliye nga ye nga ye yenga yekyafuna aba nga takyasobola kutambula buli waba nga yeegatta n'omusajja yenna kubanga alina ebirwadde binene bya infections mugana wange eddagala lyosobola ng'okozesa okusobola okubeera nga wejjanjaba endwadde ezifaananako weziti endwadde nyangu yangu oba endwadde ezitakwetaagisa kumala kukola ki kumala kubeera nga nnyonnyonnyo mu weetaagisa musawo mukugu nnyo okubeera nga kukola ki kwejjanjaba mugana wange zino endwadde za bulijjo era tuzipikinga mu bifo byetu ebiri webitu ebya bulijjo mugana wange gwe akolera mu akeedi gwe mwanyinaze akolera mu owino naye ng'okozesa nnyo toilets enkiddamu okozesa nnyo toilets zineeno naye nga nkyafu ekisuzze nomweziba nga si nkyafu mu kulaba naye nga za public z'abantu bonna mugana wange kyangu nnyo okubeera nga ofuna ekitwa infections oba onfuna mugana wange gwe mukyala gwali eyo ng'amazima matuufu ogezezaako okubeera nga wejjanjaba endwadde za infections naye ziganya okubeera nga zikola ki ziwona abakyala bamu basiibwa nnyo naaba nga yeetakula wansi mu nabunnya oba mu valuva mwana watali nga yeetakula abamu ne bawulira nga basiibwa misuuwa gya nabunnya oba mu nseke abamu batuuka n'okubeera nga bazibikira enseke lwa ndwadde zinene za infections mwanyinaze gwe teweeragajjalira oba onfuna oba tosobola kukola bintu binene ogenda mu ddwaliro basobola okubeera nga bakujjanjaba osobola okubeera ng'okola ki oteerera mugana wange gwe mukyala gwe bingi osobola n'okubeera n'okulema okuzaala lwa ndwadde zinene z'olagajjalidde abakyala mugenda ne mubanga mufuna endwadde zinene naye n'olema okubeera ng'onoonya solution oba onfuna esobola okubeera ng'ekuvundula ebintu binene n'oba ng'obivaamu mugana wange gw'omukyala katonda yakutonda nga buli wogenda mu periods zo sisitimu yeeno yeeyoza oba onfuna yeeyoza kati gwe wogenda mu period ate mu wiiki eyo yennyini ne weegatta n'omwami oba wiiki eddako ne weegatta n'omwami mwana wa ddadi n'osigala ng'okyavaayo era ebizza ebikutufu ebiwunya mwana wa ddadi manya nti nno gw'oli ki oli mulwadde genda bakebere oba kubira omusawo asobola okubeera ng'omunnyonnyola ekintu ky'olimu asobola okubeera ng'akusalira amagezi si kirungi nnyo okubeera ng'oliawo ng'osirikidde ekirwadde mugana wange
Okubako amazzi agamu agatera okubeera nga gavaayo oba ne gakyusa kkala ng'asigaye ga bulijjo g'obadde ofuna. Ne wabaawo abamu ne babeera nga bakubibwa okutulututtu wansi mu nnabunnya, abamu ne tuuka nnabunnya okubeera ng'efuna ekitiibwa amabwa oba oba biwounds oba nfuna ku nnawunya kwennyini. Abamu ne yo nga yo nnawunya era ne okubeera ng'eyatika bwatisi. Mwana wa daddy infection wetuukira okkuluma n'ebeera nga nnawunya eyatika bwatisi ebeera ekuza ekimala. Mwana wa daddy ebeera nga ogenda mu ddwaliro ebintu bino tebitiisa. Mugambe kimu okubeerawo mugambe ekituufu kiri nti nnawunya yange eri weeti ne weeti. W'obeera otya banga onkubira ku nnamba yange eno 07064606 0376. Eddagala eriri habo, eddagala eriri nacho, eddagala erikoleddwa miti etalemererwa kujjanjaba infections oba birwadde bya kandida kabootongo oba ebirwadde bya UTI kabootongo kandida enziku byonna twala tugende weeriri. Lyosobeera ng'oteeka ku mazzi onywa emirundi ebiri olunaku ku makya n'akawungeezi. Results ziba za nnaku ssatu mwannyinaze n'obeera nga ovuunutse ekirwadde kyeno. Ate ku omukyala ali ng'oli mufumbo wejjanjabe n'omwami wo, tewejjanjaba weka kuba n'omwami wo n'ogwe weegatta naye ekitegeeza naye chances nnyingi nnyo ez'okubeera nga naye afuna ebirwadde binene oba onfuna muganda wange. Kwa bakyala Katonda bakola omubiri gwammwe ne kusobola okukuuma endwadde okumala emyaka mingi ng'ate tegiraga nnyo, naye ate omwami ye nga olwafunye ekirwadde ekyo kiragira wa amangu kutugame ng'ensiku. Omukyala osobola okuwangala n'enziku yo era n'ogisiiga abasajja nga 10, naye ate omwami gw'oba ogisiize ye tasobola gitereka kumala bbanga eryo yonna. Results yazifunirawo oba amagoba g'okwegadanga omukazi ow'enziku agafunirawo n'emulumirawo n'atandika okubeera ng'akolaki ng'atandika ogumutujja butujja. Dadi gwaleeyo nkiddamu mwannyinaze ggwe ng'oli eyo oli mu kiyumba kya Muwarabu oyagala okubeera nga wejjanjaba nnabunnya ebeere nga teriimu birwadde, beera ng'ofuna akapapula ne peeni sobola okubeera nga nkusomera ingredients z'osobola okubeera nga okola ne zikuyamba okubeera nga zikujjanjaba endwadde za infections. Ddala endwadde gye njogeddeko mwana wa dadi gwaleeyo, twetaaga ekitwa garlic. Garlic ye katungulu kyumu, wabaawo gwe tuyita tea tree essential oil onaye tuba tumwetaaga. Twetaaga ekipa extra virgin olive oil oba onfuna mugana wange, kakati twegataaga ne paadi etukula obulungi oba onfuna mugana wange, paadi etukula obulungi tukyetaaga. Onawanda tukwata garlic ono n'obeera ng'omusekula n'okwataka essential oil kali eri akati tree n'obeera nga nako kakola otya ng'okagattamu, n'okwata extra virgin egiika emu n'obeera ng'ogikolaki ng'ogigattamu, then n'obeera ng'obiteeka oba kwata garlic oli okwate kali ka tea tree oil obeere ng'okola ki ng'okagattamu obeere ng'obiteeka mu extra virgin olive oil oba nfuna muganda wange n'obinyenyeza ddala obinyenyeza ddala. Extra virgin yalina okubeera nga mungi ku tea tree oil oba nfuna muganda wange. Garlic oteekamu ensaamusaamu webeera ng'ogenda kukozesa tugambe nti n'akacupa akatono ennyo osobola obeera ng'okwataya zino eno garlic n'obeera ng'oteekako kakatungulu kimu nga kamu muganda wange. Kakati okwata paadi ya feeri n'obeera ng'okwata oil ono n'omutonyeza ku paadi eno n'obeera ng'ogizizika wansi munnawe nya n'esobola okubeera ng'esulayo. Jjukira omubiri gukulinga oba gubeera free ekiro ekyo, so weepaadinga obudde bw'ogenda okwebaka. Kati eddagala lino eno ly'obedde otadde oba ly'otadde ku paadi yaffe eno ligenda bbeera nga litandika okubeera nga liyingira nnabunnya mu mpola mpola ligenda bbeera nga likutaasa okubeera ng'osiibwa wansi eyo, ligenda mba nga likuyambaku okubeera nga tukyavaa mu kiswa ekyo. Wadde singa okuba ekirungi ky'ekyokufuna eddagala ery'okunywa kubanga lyo likujjanjaba okuva munda ne lifulumya obukyafu oba endwadde ezo waweeru, likuyambako okubeera ate nga likuzibukula n'ensekere eri lye nnagambye lyenkuwa lyonywa, likuyambako okubeera nga likwoza enseke ne likuyambako okubeera nga lyoza sisitimu nga kwegamba gwe ng'oli mukyala. Waliwo n'abakyalamu nga balina amazzi gaabwe gali eri ag'emuganga mangi naye infections kasita zajja n'obeera nga ofuuka nnabukalu oba n'obeera nga amazzi mye oba ng'ewuwa amazzi tegakola ki tegakyaliyo. Muganda wange gwali eyo mwannyinaze entunda eddagala erijjanjaba infections eriri redi okukozesebwa mukwano, entunda eddagala erijjanjaba kabootongo, entunda eddagala erijjanjaba kandida, entunda eddagala erijjanjaba enziku leka okubeera eyo ng'otambuza butambuza nziku ng'osiiga abaana b'abanno, entunda eddagala erijjanjaba pimples oba ebizigo ebijjako pimples, entunda ebizigo ebijjako black spots, entunda ebizigo ebijjako stretch
Max Mugaba, tunde bisike bijako na makula, tunde bisike bijako enkovu, wamuna mwabaini enkovu, ezo kabina, tunda ebizigo balance konsonebe na ngalufanagana, tunda lightening cream, obe bizigo ebitanga zosu, obe na ngalufanagana bulungi, tunda ne super whitening, obawa gumchala liyo, wanega dokuwe nangu, yelu kebya dala, entunda anti-aging, Eddagala Elya enkanyanya kulususu, mkana ngeno obe nanga, tocha ina kanyanya kulususu, no bango ino sulfa no bulungi, entunda Eddagala Elya emisweja green, nga jajana ebizigo ebya, ebya itebitu ukiride, ebiyonwe kwa keji, ebis wasuwe vya green ni inga bizigo vya kuleto kwe lango ifuna mwana wade nitunde bizigo vya yo nobe lango fana angachi baby nobe lango inaka growing skin kaskini ya kafano ulungi kaskini ya kanyirida kaskini ya kasala inga kasale miaka wabu mfuna nga wabakula wabakulu uole zanti ulimuchala uchali mtu na inge miaka joina kwa jisiri kilide echama choko kweke miaka ngeindavika ufana ulungi nitunde daga lige jisaka mina ane hips mungano wangu ntunda breast farming Eddagala Elya kwa mabere tutu ntunda kana mazi musamula zipende na kubini nane express weda chika sato nge samula busamuzi 24 hours mwana wadade gwalie yo mwekala kalake oil oil womu kisamtunda hair growth oil oil akuze mvili wamuna mabagala kalika mwe wakenyo kedeko wagulao ka hair growth Eddagala Elya sobe nangu kwesa mkala nginobe nanga wete leza nga kwa mchala mwanya naze gwalie kawanya gando kube nangu kuru utengu kuna katapu, kali kapisu pisi, wabaka pipipipi, kapisu uka, kali edia kapisu. Eddagala Elya mawagalu kufunza na unya, Eddagala Elya lifunza, manina zegu wale unga, wiku sobede, okoseza wachiziko na usuga nyoko ya ngauterira. Mkupita kunamba yangeno, 0706460376, entunde Eddagala Elya guba majini, entunde Eddagala Elya wabaye mede kunzi janga wabachara, ngamba gumchara na watakwani watawewa, wamuna umchara liyo, wanyagadu kuwela ngukulu cha ngogo sika enfuli nya pulingo ilo wali mawaga lukukeje sama tamaga nabu nye Eddagala Elya sobe na ngokoza na unyane venanga inita maliye edala giwa etameswa kivu nevenanga mapu ya yu weba ije kubye kungoye evayo hulunji kwe gama ngomami wabaji tunundeka gamba mchala wakole chi wakule tamaga nabu nya.